Sawa zinatta abantu buli lunaku, mututidde abantu bangi, naye tetuddanga awo netugamba mbu abo abawesitana, abo abawesitana. Kati mmwe ki ekibeetissa Abaganda? Ekyo kyenjagala okukubuulize. Ate njagala nkubuulire, Omuganda toligenda kumusinga, kuba obugagga bw'Omuganda bumuli mu mutwe. Ekyo Obwo bwe busungu bw'Abaganda bwe balina eri Michael Mukula. Michael Mukula yavuddeyo ng'alumbagana Abaganda, yabayise embwa era ng'agamba nti bo Abanodhana tebayinza kukwata buyinza ne babuwa Omuganda kubanga Omuganda mbwa, tebasobola kukkiriza kukulemberwa mbwa. Naye nga teebereza nti gwe bataatira ali mu buyinza si Munodhana, yajja buzzi, tebamanyi gye yava. Naye olw'okuba nti ye bwe yajja n'abagamba nti Munyankole, ne bamwagala nnyo era ne bamukubira engalo. Olwaleero abasuulira obukunkumukwa balowooza munnaabwe nnyo. Tebamanyi nti obugagga bw'eggwanga lyonna abunyaguludde nga ye azimba nsi ye. Bo Abanodhana babalimba nti mmwe muli mu kintu era muwalane nnyo Abaganda kubanga baagala obasuuza ekintu. Balaba nti Robert Kyagulanyi Ssentamu musajja Muganda, baagala omukyayisa amawanga amalala. Basonga ku ekyo nti lwaki ye Muganda, ggwe Omunodhana tolina kukwatagana na Muganda kubanga takwagaliza era tajja kukwagala. Beerabidde nti olwaleero ali mu ntebe y'eggwanga Uganda nabo abasuulirako busuulizi bukunkumuka. Naye ng'enkomerero by'aggya mu ggwanga byonna alina ensi gy'azimba ye eyaabwe gy'ayagala ekulaakulane ng'ezaffe azirese eri ku ttaka. N'olwensonga eyo ebigambo ebyo byataanudde nnyo emmeeme y'Abaganda era bangi bavuddeyo nga baanukula ku nsonga ezo. Bagamba nti ggwe Michael Mukula ne bw'onoovuma Abaganda okwenkana wa togenda kufuuka omu kw'abo abali mu ntebe y'eggwanga abatufutubbaddeko olwaleero. Ne batwala eggwanga lyaffe. Abo yatuuse n'agamba nti Omuganda tayinza kufuga. Bannange, bw'olaba abasajja abo nga batandise okukola sitatimenti ezo, manya tubali bubi, tubakutte nnyo. Ekyo nkibabuulira. Bapanikinga kati, batuuse bakozesezza obwongo bwonna, kiganye, babaluka. Kankubuulireko ggwe Michael Mukula, mwabeetika Abaganda, tuyina abantu baffe bangi nnyo bemusse, betumanyi, betumenya n'amannya. Gwe tubuulireyo nti Abaganda batuttira gundi, jjajja gundi b'otayagala nnyo era b'owalana ennyo okutuuka ku ekyo. Gwe tubuulire, otugambe nti Abaganda okumanya babi, batuttira bajjajjaffe gundi ne gundi ne gundi. Nze nange nkumenyere bajjajjaffe bemusse nga mmwe mubasi. Naye ate ffe tetusonga ku ggwanga lyammwe. Ah, ah. Ffe tetusonga ku ggwanga lyammwe, ffe tusonga ku bantu individual ababikoze. Abantu bewammwe mu wesiti eyo batuka mu police has a right to shoot and kill. Ebyo bigambo byammwe. Museveni sawa zinatta abantu buli lunaku, mututidde abantu bangi, naye tetuddanga awo netugamba mbu abo abawesitana, abo abawesitana. Kati mmwe ki ekibeetissa Abaganda? Ekyo kyenjagala okukubuulize. Ate njagala nkubuulire, Omuganda toligenda kumusinga, kuba obugagga bw'Omuganda bumuli mu mutwe. Ekyo nkikubuulidde. Saawa zino mufuze eggwanga lyaffe emyaka aga emyaka 40, naye era mukyali bubi, era Omuganda akyabasinga. Obugagga bwammwe buli mu kaguluupu, bwe budongo bwammwe mu kaguluupu. Naye gwe genda mu region zammwe, bakyali bakyanywa amazzi g'ebidiba. Ate bwe mufuna ssente era mukulaakulanyira mu Buganda gye muzimba ebizimbe ebirungi, osegeera. Era abaana bammwe bonna bonna balwana kudda mu Buganda kweyagala. Omuganda akyakusinga, Omuganda akyatambulira ku nguudo ennungi, Omuganda alina amasannyalaze mugayina ewammwe. Ewammwe wogenda mujja sikasaako kammwe, osegeera. Entegeera yammwe egenda bawalanya Abaganda, naye ate nga buli bye mukola mubigatta ku Baganda. Ffe tetufaayo oba Omuganda afuga oba tafuga. Afuga Bungereza, Muyindi yafuga Abangereza, omuddugavu yafugako Abamerika, Obama, osegedde. Kati ffe tetufaayo oba afuga wa ggwanga lyaffe oba si waffe. Nze Kyagulanya okulinnya ku ntebe n'afuga bubi, wakirino oli ava ewala najja n'afuga, kasita nga afuze bulungi. Bagundi mmwe tubagoba era tubawalana lwakuba eggwanga lyaffe muliza buzza mabega. Tetubawalana lwa ggwanga lyo, tetukuwalana lwa ggwanga lyo. Simanyi oba oli Munyankole oba Munnalwanda, never. Tukuwalana lwa ggwanga lyaffe kulissa wansi. Amawanga amalala gayiiya byombo bigenda ku mwezi. Mwe muli mutuzza mu busa bwante mu kibuga wakati, n'oyagala tutandike oyita mu kkubo nga liringa nga busa bwante. Tuyinza obikkiriza ebyo? Leka nkubuulira, Abaganda mubawalana lwakuba babasinga, era buli kirungi mwakiyitanga magezi maganda, buli kyayiyizibwanga mwakiyitanga magezi maganda. Lwaki? Kubanga Abaganda be baalinga abayiiya. Waliwo amawanga agali eyo ng'abasajja kasita azimbayo akayumba k'akasiisira, akeera ku makya kwenywera malwage, omukazi yagenda n'abonaabona n'anoonyayo ekyokulya, ye n'abaawo nga ye bo obulamu bwe baliivinga. Wazaala omwana we n'amusindikako oba najjeeko e Buganda eno n'alaba ebirungi, alowooza ebirungi by'alabye Abaganda mubawalana lwakuba babasinga, era buli kirungi mwakiyitanga magezi maganda, buli kyayiyizibwanga mwakiyitanga magezi maganda. Lwaki? Kubanga Abaganda be baalinga abayiiya. Waliwo amawanga agali eyo ng'abasajja kasita azimbayo akayumba k'akasiisira, akeera ku makya kwenywera malwage, omukazi yagenda n'abonaabona n'anoonyayo ekyokulya, ye n'abaawo nga ye bo obulamu bwe baliivinga. Wazaala omwana we n'amusindikako oba najjeeko e Buganda eno n'alaba ebirungi, alowooza ebirungi by'alabye Abaganda be basiraanyiza ewaabwe. Abaganda si be basiraanye ewammwe be muwalana. Abaganda mubawalana lwakuba babasinga, nga wonoowalana omugagga ku kyalo nti ye yakolamu kasente eva, omugagga awalanwa, ate era mukyabawalana kubanga obugagga bwabwe buli wano, buli mu mutwe. Okitegedde gwe Mike Mukula? Ekyo nkikubuulira, era buli mukulembeze agenda okujja alina okukitegeera kino. Agenda lwanyisibwa oba muganda oba si muganda, kasita abanga eggwanga lyaffe alizza mabega. Okubeera mu ggwanga nga mbonaabona mbu olw'okuba afuga muganda munnange, oyo gasiya, oyo gasiya. Ate bantu mmwe, mmwe muzze ne mu ggwanga lyaffe eno ne mwetuuma amannya gaffe ne muyisa bubi bannammwe ne muvumaganya n'eggwanga lyaffe. Ffe tukiraba na wano Omuzimbabwe. Omuzimbabwe kasita ayiga Oluzulu, n'ayiga Oluzulu n'akuconvincinga nti ye Muzulu, ho oyinza omulaba engeri gye yeeyisaamu. Mwe baforeigner tetubaagala, naye nga Muzimbabwe, nga naye Muzimbabwe. Ebyo nammwe bye mukola ne muvumaganya Abaganda. Gwogamba bwampuuga Baganda, abo Basegona, abo Abedi Bwanika, olowooza Baganda abo? Byebyo nno, ensonga ewalanya Abaganda si lwakuba nti balina ekyamaanyi kye bakola abasajja bano, wabula obwongo bwabwe n'obuyiiya y'ensonga lwaki babalaba bubi. Babalaba ng'ekikolimo, naye nga ekibawalanya magezi gaabwe. Beebuuza nti lwaki Katonda yawa omusajja Omuganda obuyiiya? Lwaki Omuganda alina amagezi agasobola okukola ekintu ate ffe kye tutasobola kukola? Y'ensonga lwaki babateekako olukongoolo ne babatuuma n'embwa. Naye ng'ate ka babayite embwa, amagezi gaabaweebwa Katonda tegagenda baggyibwako. Gatta ku Baganda, ffe tetufaayo oba Omuganda afuga oba tafuga. Afuga Bungereza, Muyindi yafuga Abangereza, omuddugavu yafugako Abamerika, Obama. Osegedde? Kati ffe tetufaayo oba afuga wa ggwanga lyaffe oba si waffe. Nze Kyagulanya okulinnya ku ntebe n'afuga bubi, wakirino oli ava ewala najja n'afuga, kasita aba ng'afuze bulungi. Bagundi mmwe tubagoba era tubawalana lwakuba eggwanga lyaffe muliza buzza mabega. Tetubawalana lwa ggwanga lyo, tetukuwalana lwa ggwanga lyo. Simanyi oba oli Munyankole oba Munnalwanda.